Okuyimba kwavaawo okuli guno gwapo okuli fiziko okubeera mu bivulu okukwata microfoni abayimbi ne basalawo baneko kuba nga balina osigala nga baweereza waaka oba music eri bafaani baabwe balina okukonekitinga n'abantu baabwe tibisigale nga bitambula ate munange nze esigale ngaetambula banole kudda mabega walo app manyikiddwa nga TikTok eno bamwita Ziad Nassenya omuna Kenya yasinze okuba nga agipromoting ennyo mu East Africa ne wano mu Uganda kaapo ako kakola kubya music video ki oyinto ajiraji obutu naba mail you know naba yimi ngo busy bubi bebe banyi njagala mbalage ku bamu bayimbi abasinzo ku sa TikTok eno era bakitegede mu mulamwa okusoka nga basinza je basinza ne bakola ku video ne obweze bafani bawe ekola ganizi gara nge chali wo abamu ku bayimbi abasinzo ku building eri nya mu TikTok ye mchalo mwana abanyikidwa nga Spice Dana Spice Dana yatoka ila kati aina bafani awele mtwale na ate akatoka app kachi alika pia kapia nyonga abo chulira na Spice yomu kwabo abasodo kwanga okafuna mu bwagizi kwa international clips ze ne videos bende mchange baba koze wenja ulo na abweze bafani ati mukumi enyele bafani okubanga bobero la ka video ka Spice ku simu wa buzganya na abantu shiba karunji ona yaweze mtwale neje abantu yo mko abakoze TikTok okubanga sigala likinga ngakora video ngazina akora video nganyenya akora video ngayimba ngakushiringa na abantu be awili nwaje arone yasoji yagalira kubango na badenga twakinga okutanya mukumanyi kupera ngonyenya kabina ko nonyenye bere nokorotia abadega yekole bitu ebirifane ku TikTok no eranga naye miyambe nyo kubange mukumani bafans be emiyambe nyo kubange musembeze eri abantu vinka yo mukubachala ona limitwaro ebiri mwe 13 bafani bafunya ku TikTok ba following avinka asobola kubanga ne ali misa following ye ku TikTok newe ne mitwaro e 3 abale byose to abanji tuba kompya linga mitwaro e 3 kufumirize kisawe che nambo linga chijuti biba tumitwa limika wabaka tunia atopela kumpira kwa masaza baba mitwa leji ya watu nebanga buka so watu wana kubanga wakufuwa kureceivinga mwisewe ya lockdown ubi nune atenge chage na maso siwa chitegeza nti TikTok ino mwini mwine nye kwe gase kubatu so nama nipe balanga big eye kusasira mwunji natume na wala wanji wasudu kubanga wakene wajigobila na wajoli mwini mwini mbigeza kubanga yu ni ndo mkutu kuna kwa TikTok kaapu kanoka so kubanga kakuteka toma nya kasa wakuteka kuongela kuna kusira nga kumina matuma nyo pia music industry wano bili kontroversio buliova maso g'abantu gundi yagwa gundi yabula gundi yaddawa so ogenda okubaza mune nga tosigaddeeyo ng'obudde awe tulinze wasemanio mwebulenyeokwanga mutukubika.